obutono mu nteekateeka eno nga Centenary Bank? Well, nga Centenary Bank tulina bakastomers kati abasoba mu mitwalo nga abagenda mitwalo nga asatu betuwa sente betuwa buwi sente abatereka naffe kati basoba mu bubumbi obubiri balinga bubiri mu mitwalo abiri nga asatu ngate bakyakula ekyo kibeera kitundu nga kimu kya kuna kwabo bonna abaterekera mu banks zona zonna mu Uganda kati bwobo namba ezo zitadde mu perspective obo zitadde mu ntegeka tusuubira ne tujja kubanga tukolagana na business obutono tono obugenda nga mu mitwalo ebiri oba esatu ebe tusuubira era nga tubasuubira kubanga be bantu baffe bulijjo be tukolagana nabo abantu abatonotono aba bulijjo kale n'olwekyo enkola eno bwe yajjawo twali tulina kubeera basaale okubeera nti tuweereza abantu abafaanana bwe batyo. Sente ezoogerwako ziri mmeka abantu bano emitwalo ebiri oba ebiri kitundu oba esatu aze bagenda okubanga beewola? Ekitavu kyonna kye tulina kye tusobola okwatako kati kisoba mu buwumbi nga bibiri ng'ate tusuubira nti bwe banaba bazeeyunidde ennyo era tusuubira nti tujja kwongerako kati n'olwekyo tubakubiriza okulaba nti bajja beyunire bettanire enkola eyo tulabike nti fena tutambulira wamu bizinesi zaabwe ziddemu kubanga tukimanyi bwe ziddamu naffe tuba tutambula nga banka bizinesi zaabwe bwe zibanga tezikola naffe tuba tetukola tuba tukosebwa kale n'olwekyo kiri mu kukkiriza kwaffe ate nga tukyagala nnyo okulaba nti bu bizinesi obwo butono buddamu okukola. Muntu alina okufuna sente zino bisaanyizo ki obo omuntu oyo era byalina okubanga alina? Nga bwe nakyogeddeko ze zino business ezibadde zaali zitambula naye ne zikosebwa ssenyiga oyo lumima lwawugwe gwe twogeddeko bwe business ezibadde zaali nga zikozesa abantu abali wakati wa 5 na 5 ate ze business ezaali zirina ze twandiyise sales turnover bibatunda nga tebigenda waggulu wa bukadde 10 kati ekigendererwa mundi twagala sene zino zikumi zikugira ziberenga zigende wabo boka abo betusubira nti bebali no obuzibu obunje nnyo ngalete bali na busobozi bw'amaanyi. Abantu abo tugenda bafuna tutya? Tubali no redder of course kugaba otumanyi Centenary Bank tukolagana n'abantu abatona aba ababulijjo kati tubakubako obukubyo baga nti wange business ekyakola etatambula bulungi ojangu tulabe ngirije tuyinzo okukolagana nawe tulabe nti eddawo era bo tubali nawo namu matabi gaffe 8 ge tulina mu Uganda ngabe nakugambye nti tuwa abantu abagenda mu mitwalo 3 betuwa loans oba betuwola nga kati twakawula obo trillion bwe bayita obutabalika butabalika kati tuli mu bubiri mu obuwumbi nga bibiri nga tezikyakula kati kyovula banti banka erina okubeerawo okulabirira abantu abo abatono abataaga okuyambibwa bw'otagenda mu Centenary Bank oba tolina walala w'olina kulaga. Enteekateeka bwetu betambula, omukungu Fabian Kasi atunyonnyola ku nteekateeka eyateekebwawo Centenary Bank ey'okuyamba abalina obulimu obutonotono abakozesa abantu 5, 10, 15 okutuukira ddala ku bantu nga 50 n'okusingira ddala mmwe abakosebwa embeera eya COVID-19 obanga olyawo business tonamanya na ngeri yonna gyegenda kutambulamu, tonategeera oluusi ne ba supplier abakuwanga ebintu bakubanja, oluusi n'abakozi nabo bakubanja, banka eno wekugambira nti okyasobola okuddayo nga embeera bwe yali ne bakwongera ebintu abo abakuwa ebintu by'otunda oba naawe gy'osuubula ne bakuwa ebintu n'osobola okubanga otambulira ddala mu mbeera ekyasinze okuba ennungi. Business neddayo Uganda ennyuma omuntu akola ng'omuntu afissa ate ng'omuntu atereka ayensonga lwaki Centenary Bank bwevayo n'enteekateeka ng'eno oba olina okubanga ogyettanira buli kimu ne kitambulira ddala mu ntambula ennungi. Waliwo abantu abaalinayo olw'edda amabanja abaali beewola nga COVID tannajja, COVID n'abasanga nga balina amabanja mu Centenary kyokka nga bizinesi zikoseddwa bakomewo bafuna amabanja amalala. Abantu bwe batyo tubalina bangi era twabadde tulinabo
wadenga tubadde mu muggalo tubadde tulinabo kubanga ngabe nakyogedde nti bank okubeerawo n'okutambula etambulira kwaba abantu nga businesses zaabwe zikola kati n'olwekyo twali tusobola kubeerabira twali tusobola kugamba nti oyagudde tetukyamuddira so kitwa twabasaba era tuwongera okubasaba bobanga business wali olina ebbanja ofunye obuzibu tokyasobola disasula jangu tutuukirire tulabe engeri gye tukolaganira wamu tukuyambe twafunawo enkola eyo gye bayita eyokuddamu okutunuulira enteekateeka y'ebbanja eryo kye twayita restructuring mu ngeri nti bw'obanga wali olina kusasulira katugambe mu myezi etaano oyinza okugamba nti nze njja kusobola kusasulira myezi 15 oba mu myaka esatu tukikiriziganyizaako nga tutunudde ne mu bizinesi y'engeri gy'etambula ekyo nalyo tukikola twatuuka n'ekisana ne tugamba tusobola n'okusalirako ku magoba naddala bw'obanga ddala oli mu mbeera eyeetaagisa era nakyo nga tukitunuulira ku ssekinnoomu bastaafu baffe mu batabi gaffe yonna gye bali enkola bagimanyi era bw'oba omutuukiridde ajja kubuulira engeri gy'oyina okuyitamu okulaba nti ebbanja lyo liteekateekebwa okulaba nti ojja kusobola okulisobola okulisasula ng'oyise mu bizibu biri by'oyiseemu. Yes. So buli muntu ajje. Buli muntu ajje era bangi bazze n'abalala bakyajja abamu of course waliyo olyaga nti anze njja kusobola saagala kwongerayo bbanga oli n'agamba nti njagala disasula lumu nakentunze mbivunjoke ensirike abonabonabona tubakkiriza. Banka zibadde tezikirina nnyo nti omuntu sesanga bwenzijja mu Centenary ne tujjayo miliyoni zaffe 50 ne tukola omwaka. Ne gugwako bebiri nembaga nti banange munkwatire munko leo jinebiri akasente njakaleta lumu mwesiga mutya embeere eyo sirwe rusose lati naluli tubadde tukikola kubanga fenga bwotumanya abasentinare nti tukolagana n'abantu tujja ne tukutunuulira mu mbeera yo era n'ogitunnyonnyola ne tugitegeera ne tulaba engeri gye tuyinza okolagana naawe tetulina nti buli omu twamukolera jaketi emu yalina okwambala buli omu kisinziira mu mbeera ye tubadde tukirina naye nti mu biseera biri kibadde kiriko okukugirwa kubanga tubadde tulina amateeka akaki agakifuga naddala aga gava mu Bank of Uganda nga batugamba nti tosobola kuddamu kutetenkanya te bbanja mirundi gisoba ebiri oyo bw'otuuka awo kiba kitegeeza oyo alemereddwa naye kati olw'embeera eno eyagwawo yali teyeetegekeddwa Bank of Uganda nayo yakendeezaako n'ekyusaamu n'egamba nti oyinza okwongera okukolagana naye kyova olaba nti kati yate esusseewo kubanga twasoso twava oluli we twali kati ne tugulirawo ddala nti tukutunuulira ne bw'ogamba nti mbadde oluvannyuma n'ogamba nti leero ebbanja likyuseemu oluvannyuma lw'omwezi ebiri n'ogamba waayo kye nalowooza ate si bwe kyali kankomewo mwongere ate okutunulamu ate tukyuseemu ekyo nakyo kati tukikola. So omuntu enzija gyazzeemu n'obulambulukufu mu kunnyonnyola buli kimu kisoboka. Buli kimu kisoboka mu n'obulambulukufu mu kunnyonnyola ekyo kirungi kintu kya mugaso nnyo nti olina okutubuulira buli kimu ne tukitegeera kubanga gweffe n'ate ffe mmwe. Tuba twagala okubeera nti ffenna tutambulira wamu nga bwe twayogedde nti bw'ofuna obuzibu naffe tufuna obuzibu. Bw'obaasa olemereddwa okusasula ebbanja naffe tubeera mu buzibu ate nga tetwagala kubeeraawo tubeere mu dduka tukunoonya ate twagala kutunda bintu byo. Enteekateeka tukyagenda maaso ne Centenary Bank omukungu Fabian Kasi eddakiika zitambudde tulinayo nga 11 tuyingire ku 5 ez'amakya ag'olunaku olwaleero. Ssentebe owa Buganda twezimbe omukungu John Fred Kiyimba Freeman n'ennaku nnyingi yabikaro na Odkadu ng'ono.